kutabani gwe mugezi waffe ebintu bino biri bitya ne mugamba nyo Sheikh Nuhu muzasa mulamu kusegera ndowooza so mwenna abali ku social media abakozesa efujjo ne mubika abantu namwe tusaba Allah bakube balaayi mwe temumanyi kye kitegeeza kubika muntu munene ensegwamu ensasage ate namwe abanda besaawa zino nenewe bwewampise ku share eno nekolako research nabuuzizza abapoliisi abamonitoringa cyber crime ne bapa statistics ne bagamba ki teri muntu wa iPhone abika muntu nga tafudde bangamba nti 97% ku bantu we bakutte nga babika abantu nga balamu bakosa tekino No, kakusese kyama mbuuza lwaki tewali muntu alina iPhone 11 iPhone 12 asobola ku traininga mu falsehoods never bali ku Twitter bali mu GDP bali mu statistics bali mu World Bank otegera ndowooza era bana abajega benkugamba tebali ku Twitter bali ku byakijega ebyo kyo kyenkugamba nti mwegendereze nnyo simu ino gikozesa ki ogashumanyi n'abantu abawera miliyoni abanfolowinga naye lwaki ne bwe mali emyezi mukaaga nga sipositinze kintu kigenda viral kubanga kiri authentic so bana ebuliza okubeera nga bakozesa peji zaabwe positivekirera mujja kwagala views mujja kwagala likes nekyeki ate kati nsobeddwa abajega bonna kati bali ku YouTube bagamba YouTube esasula mugende nga kasire mutunda obutunda musiike amandaazi musiike n'emmamba emmamba eri productive okusinga YouTube kino kankibagambe ensonga eyo ndoozanaye bagitegedde kakati tuzze munange tuwe nemba n'emisango